Bituuka n'omutindo ogwetaagisa. Kubanga ebiseera ebisinga tugula ekintu ekya layisi, naye gye bikomekerezebwa obulamu bufuuka bwa bbeeyi. Butto ono owaffe bitundu 100% ava mu bitungotungo. Kitegeeza ki? Nti ebintu ng'okuleeta amasavu ku mitima n'ebirala tabikola. Ayogedde ne ku birabo ebiteereddwawo bye bagenda okugewa ne Bukedde Famire. Bwe tuba tufumba. Ne apron n'essaati, naye nga abanaaba basinze, the grand winners, bagenda kuba nga basobola ofuna ebirabo ng'obugaali, obugaali obw'abaana abato, ayinza okwalaga akagaali ka mwana muto, owa medium oba omuntu omukulu. I'm part of this family. Ndi nnyo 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 ne Mama Nacha Catering Services. Nesimye nnyo okuba nga ntambula nammwe. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Kati nno munnange, wuliriza Bukedde Fama. Gula olupapula oluganzi olwa Bukedde, akakonge mwekali ate era Nalijjulamu mulimi ku kyalo Nvunnama ekisangibwa mu disitulikiti y'e Mityana. NAADS yampa kooko mu mwaka gwa 2016, yampa endokwa 6. Omulundi ogwokubiri yampa endokwa era ne 6. Zonna awamu zendokwa 12,000. Kale twagezangako nnyo okulaba nti tuzibikka ebisubi okulaba nga bikuuma amazzi ago, ne tuteekangako n'emigogo n'okuzitemeeratemera ettaka. Ono oluvannyuma lw'okusomesebwa yatandika okulima kooko, era bw'akunyumiza by'afunyeemu obukwate ne ku ttama, anti buli mwaka kooko amufunamu ensimbi eziri mu bukadde 12 ezimuyambye okwebeezaawo n'okukola ebintu ebirala. Ebirungi byenfunye mu kooko, kooko mutunze, mbadde nga mutunda siringi 6 buli kiro. Ne wayitawo ekiseera n'alinnya n'agenda ku 7, oluusi nakkanga n'ajja 64. Naye ekirungi kye nalaba ku kooko, kooko taggwako ku miti, abeerako ye, taliiko nti eno sizoni taliiko. Kooko ye abala buli kaseera konna, aba abala. Mpozzi ekyenjawulo kyayinza okwongeramu kwe kuba nti ekiseera ekyenkuba kooko abeera mungi nnyo okusinga wano mu kyeya, naye nga ye kooko taggwako buli kaseera. Omwaka mu kooko nfunamu miliyoni oluusi 12 bwentyo. Kale ebirungi byenfunye mu kooko bingi. Nsobodde okuzimbako ennyumba, nsobodde n'okugulako pumps ezifuuyira obwo obuwuka. Kale ebyo bye birungi byenfunye mu kooko. Njulamu atendereza NAADS olw'obuwanguzi bw'atuuseeko, amagezi agamuweebwa n'obumanyirivu bw'afunye mu kulima. Ono akubiriza abalina okubuusabuusa mu nteeka ya NAADS okukyusa endowooza yaabwe, nabo basobole okukyusa.